Bajjo Irene Namubiru yakoze concert yabadde nnungi nnyo. Kanjogera ku show ya Irene Namubiru dakiika 2 nene ebintu bisatu by'okwogera kwati onzigeyo ku mulama gw'okulwanira eggwanga. Show ya Irene Namubiru olabo ekyagala okunda bisamba mu bawagizi onzigeyo abawagizi bakubenze omuziza mu Irene Namubiru. Show ya Irene Namubiru yabadde nnungi naye amazima gadi Namubiru tamanyi ku performinga amayita mwagala mazima mu wana bowanyi. Production ati ndi mu kukola summary. Production ya Namubiru yabadde mbi, performance ya Namubiru yabadde mbi, wabula yafunye omukisa n'aleeta abantu abakyamudde abantu abakuba Irene Namubiru show yandibadde tenyumidde abantu naye however much yatuuza tiketi zonna ne ziggwawo. Azawi she was the performer of the day. Chosen Becky yaprovinza abantu era abampi bayimba era n'abampi bayina talent. Oyo mwana Chosen Becky ngenda mutegekera launch kadi manjogera goli kusimu okukuta. Chosen Becky Jose Chameleone Azawi bebabadde ba performer b'olunaku ku show ya Namubiru era Swangisa Avenue tubebaza okuteeka ng'abayimbi abo abalegend nimubateeka nga mu ekitubo bategeka naye Azawi temudangamu kuzanyira ku muyimbi gwe bayita Azawi mu Uganda. She is going to be the next Uganda's export. She performed very well. She talks to agent manya okubanga wakulanga Azawi no proving abantu nti ddala osobola okuyimba muna Uganda enapuliza ku beat teri kisinga talent era ojja kulaba nti abantu bonna abayimbye nnyo Chosen Becky ne Azawi their structure is questionable. Ontega kyengezaako okwogera their nature engeri gye baakulamu eri questionable ne Katonda tagaba byonna. Abayina obubina abayina zifesi bafulatinga lwalwa omuwala ono anyirira bamuyitani tamanyi kuyimba ono anyirire nnyo neno olaba Azawi nga Katonda yogera Katonda yakwata talent n'agiwa Azawi Katonda kitoyogera nigo binengo bamuyitani anyirire nnyo kati mwatule kakati otyo kumwogera kakati Katonda n'akuwa akabina abamumpandikidde wano erinnya Katonda n'akuwa akabina n'akuwa face naye ng'ofulatinga kano ajjaddira Chosen Becky atambulira ku ttaka kuba Chosen Becky mumpi mpola n'abuwa talent kati Chosen Becky ayimba okusinga Irene Namubiru kati nkiga Chosen Becky kaka mu Uganda bakazi bootozanyirako Chosen Becky mu bumpi bwe ye number 1 mu kuyimba. Azawi nga bwe yakula akulaga nti she can command the audience. She has the talent, she has the vibe, she has the vocals, she has everything. Wanyumati Azawi amanyina okuba instrument nkulaga mu abantu ndi Katonda tagaba byonna. Jose Chameleone najja n'amala eggobe mu kiriba Chameleone oba mwagala tomwagala yakola ekice n'amala naye kwa Chameleone ba performance obyo bimala samwa Chameleone yero lumwafa akugeze mu kuyita Shakib olimba lwamulemye performing nada mu kuyita Shakib Chameleone nawe olumu naye Chameleone nyimba ziyayimbye yekka ya performance bulungi naye yatuse kulimba ne Namubiru ne babanga abalwadde katozanyisanga gwe bayita Juliana Kanyomozi. Juliana Kanyomozi has the vibe gwempagira Kanyomozi ayimba performance wise Namubiru je yatulimbyemu yabadde nga ayimbira abalwadde basikosero sategedde byabadde ayimba manyi bino mbyogera ne muyomba ompulira bulungi kugamba nti mu music watozanyisanga omusajja gwe bayita Jose Chameleone mu performance kibebe kulu ekyo kiraba sikyagala. Bebe kulu is a performer tayina byayimba tayimba message naye Bebe kulu nakwata microphone nawe bato mwagala you smile nti he's a performer amidst byayimba bibate binyuma tayina bezi content naye nga muyimbi ate Chameleone kyabasinga ayina content ayina message ne performance Chameleone mulungi naye simanyi lwaki olimba lwasamasama lwaganye naye muyimbi Bebe kulu ati tayina bawandiisi kyentegeeza tayina gangaba onogamba nti mpise mu biwonvu n'emiggawo kulabikako nga nange omuntu ennaku gye ndabye mu nsi tetendwa naye kutoba nnyo nange embeewo omulimu gw'esikoze teguliyo wadde ng'emyaka gikyali mu bivubuka banange bangi nalaba abajeera nembakwatako nabo babeewo kati be bavudde emboozi buli gepita olaba tayina is not creative. Oteka bulungi kyekugamba nti tozanyisanga Bobi Wine Bebe kulu Chameleone banyuma bakola ekintu kyabwe ne bali fa legacy abagenda kusika ba big free nti abasinga content bamuyita Bobi Wine abasinga message ne performance Chameleone Chameleone asinga Bobi Wine ne Bebe kulu talent ate Bebe kulu ye namba 2 mutandi Bobi Wine namba 7 Bobi Wine abasinga alinga amani basudde nti nyimba ze ziyigiriza zikwata ku mitima gy'abantu. Kakati conclusively show ya Irene Namubiru it was a success. Ne production yamazeemu nnyo amaanyi ne performance ya Namubiru ne baza Juliana Kanyomozi okujja okubeerawo muganda we yamaze okibagamba nti bakwatagana ate ekintu ekiyambe Juliana Kanyomozi to shine ng'ogyeko olugezigezi n'olusibiku lwe nti Juliana Kanyomozi talina mutima mubi yayagala bwagazi sente nnyingi ate osobola okuya Juliana akusaba $2 million
ngalinga agamba agenda zikomyawo kakati ati Namubiru naye agenda ddamu empisa abadde yabula mu bantu kubanga Namubiru tabadde na mpisa nnungi mu public nti engeri oba gy'abeera mu bazungu nga tamanyi bantu ba wansi naye kati nalabye nga trend ye egenda edda mu bantu naye bakwana abayimbi bamala kugwa ne balyoka balaba ensobi Kadima tosaasira nga omuyimbi yagwa Katonda yasuula abayimbi bayina empisa embi abayimbi abago nze nabateekamuko ne ssente nze manyi obulumi bwendina Katonda takola nsobi kusuula muntu Katonda yasuula omuntu bala abayimbi abajja ku TV ne babawoganira nga baagwa bayina amaanyi Katonda yabasula lw'amalala ne mu Bayibuli mwekiri gwa Munnayuganda ampuliza ku BTFM tosaasira nga omuyimbi yalina erinnya n'agwa Katonda alina ensonga lwaki yamusuula okimanyi gwe nyini wakimanyako nzinnako omusajja yangoba mu motoka nga muyimbi yali master wange Danny Flavor nali mwavu nga nakamala okusoma nentulako mu motoka ya Danny Flavor naye nga Danny Flavor yalina talent Danny Flavor yali muyimbi w'amaanyi twaliwo batinanga nyinza okugoba mu motoka yange oba yangobamu navaamu nenkwata ku mutwe nga Mukama olimpe Mukama yampe motoka 5 toyisanga omuntu ali obubi gwampuliza ku bite no program njagala mufunengamu ekyokuyiga sijabuziwa nokwogera okuliba kwa Danny Flavor kakati teri kintu kibi kulangira muntu gwowadde kyakulya teri kintu kibi kusekerera muntu nga bamugoba mu nnyumba teri kintu kibi kunyoma abantu baavu bano baserebe bafuuka baserebe balowooza banjawulo nnyo okusinga bano abantu abalala omusajja yangoba mu motoka nenkwata ku mutwe wanjawulo yali motoka ki abakalina kastaleti ebiseera ebyo naye kakati ebiseera ebyo nga kabbeeyi nga simanyi nti ndivuga ku mmotoka ate onyomanga omuntu alina ekirooto kyolaba gurupu ya WhatsApp gye twakoze kanjogere ku gurupu yaffe abantu mwena bampuliza ku biti nga toli mugumiikiriza ng'oli mufere nga gamba nti bajje yalina okuyamba ku gurupu eyo vaamu ogende soko sirike abantu bayitiriza olugezigezi sinagambako omuntu yena kusonda ssente twakola gurupu y'okwezimba tetunawera target numbers tumiitinge akasiddiku kayitiridde gwajja mu gurupu yatwezimbe ng'omanyi toli mugumiikiriza ng'olina bigendererwa bibira giveemu kati bano tunabeera n'abantu babiri nga bamanyi nti ekyayina beegatta ne bakyusa obulamu baagala mu gurupu nafunyemu David Master baagala kuwa baana baabwe zibbasale nafunyemu abasawo nafunyemu abagaga baga batandi nina bagambye ze sikyamuka na ssente njagala tukole ekintu nga ky'abantu bonna nafunyemu balooya Elias Lukago n'agamba manyi oba okola eno gurupu tuzawule ku gurupu era tugirinde abantu bawere njagala abantu beerondera obukulembeze bwabwe bali mu gurupu abantu buli kimu nga kiri open Kadima abantu bawaayiriza bayinza okuwaayiriza nti Kadima yajja kutufera bw'otokola kintu kiri mu musana be balina okwesaasanyiza ebintu byabwe naye ndaba akasigiri kayitiridde mulimu ebijja nga bizze kukwana nolaba obwongo bwa Bannayuganda busimanyize nnoonya mukazi n'ebigago waayo akasagazi kamwe mu katwala eri mulimu ebijja nga bizze biboozi pokopoko ebisajja birina obusagazi mu gurupu eyo gurupu yakwezimba ate twezimba nga ffenna tulina ekigendwa kimu kuva mu mbeera mbi Kadima ekintu kino kyenkugamba Bannayuganda bamanyira bafere Kadima wezijja ku TV kuno noweegonza kuno noweegonza maama mujje mu gurupu ngenda teri gwagenda kuyamba ogenda kweyamba ayagala abeere mu gurupu atayagala akole ki bwe tunaatula nga tuli abantu bangi netukaga tukole factory twesonze 5,500 balo 10,000 n'ofuuka shareholder mu factory n'ofuna amagoba oligamba Kadima ne Bajjo bakyusa obulamu tageti y'abantu kasatandikira ku bantu 10,000 kubanga kyesaagala mwali badde bagala ku miitinga luno lunaku ne baga mulindemu soke tuweera abantu bajje beerondera obukulembeze obwa abantu bamanyiganye abantu basoke bamanyigane beesigaŋŋane basomesebwe si kujja buzimba tulina kyetubala ekiremeza Uganda embeera embi buli omu ayagala kufunayo omutwalo kale waliwo ebintu biramu tuweeyo ebiri egy'okulya okiyamba kijja mu bwavu kigamba nasuza enjala ontegera bulungi kino ekintu kyetukola Kadima ne China kyekikola mawanga gonna nti okwegatta ge maanyi naye abantu abasinga Bannayuganda bakopi ate bannako ku mitima ye ayagala nfunyeyo nti 5 egy'okulya n'ate bamu n'amagezi gagamba bwe twegatta ne Kadima ntufuna omanyi twaliwo abantu abalina emikisa tusobola okufuna ku mukisa gwa Elias Lukago nga kanso waffe n'ofuna ku mukisa gwa Kadima oba n'ofuna ku mukisa abasajja b'amasomero bampandiikidde nagamba Bajjo mu gurupu yantu twagala kuyamba abantu ne bagaa temupapa nze ofa zenfunye nyine mbaga temukola ki twasi bya kifere bw'ogenda ng'okukola Kadima abaana bo kibalijjukira emyaka 10 emyaka 3 olina okisiba n'obwegendereza that's why buli ajja mu gurupu eyo mugamba tokyamuka oba ayagala gumiikiriza bw'oyagala genda ontegedde Kadima kyekugamba njagala Bannayuganda twejjemu obubbi tubeere ba mazima mu bulamu amazima ge gagagawaza ne bobba omuntu era osigaza bikolimo
enamba ya group bonambuze enamba ya group abagala nga bamazima nga si babbi nga balina ekigendo okuva mu mbeera mbi nga balina ekigendo twegatte nga tebalina mitima mibi mukisobola okugata ku group nga nyaba sindikira link enamba eri 0772 95 93 jidde mojisome 0772 95 93 ye namba ya group ne twagala boka bali serious twagala bino bisa twagala bino nti banange tumeetinge basoka balinda mu abantu bawere abantu manyi bakinga mante balinda mu abantu bawere abantu berondera obukulembeze bwabwe bongabo abantu bemanyenga bo abantu balete ideas ezitukulakulanya amawulire gompadaga Elias Lukwagontiro yagenda okubaloya tugenda funa abantu bangi abebuvunanyizibwa mu ggwanga botukola ekintu ekyo katuli serious kati matusobola okuva mu mbeera ebi naye bannayuganda baagala bya kifere singa nazawo nga mbagamba nga b'emikisa gy'obugagga singa obawulira bo baagala byakubazaamu ssuubi tebaagala mazima bannayuganda bansobera tebaagala kintu ky'amazima kakati olaba kadima nti nze nakula batuyise bapromota batuyita eggulu nga 15 oguno ogw'omunaana buli promota nenze nagaana nja kumala kujja wano kubuuza abantu banange ngendo basikola ki kuba nakula mu mutima naye nsobola okugenda ate bankola ki naye nakula ne ngamba banayo nakola endagaano ne Mukama tekadda mu sitwago kangezeeko okuba ow'amazima nti bw'otambula amazima nga weesiga Katonda ensi ekwanguyira era Sande ejja ojja kusaba jjo tukirize ku masebo g'abantu bagabe bajjo gendo batokola ki pasi yagala bintu byakwekweka nti ebintu by'enkyukakyuka guba mutima gwo si bantu kukula batokola kabampaane wamula okolera Katonda wo kuba njagala kufa kgenda mu ggulu birebe n'ebimpogganya byekera n'empoggana there is judgment day enamba eri 0772 buli gwe opposition ngomanyi tolyale Museveni ekiro nga toyagala Museveni ave Katonda akebera mutima kadima nzinako ebintu by'okkukuta era nzija nembuuza banne baŋŋambye kino nakino munzikiriza bwe bagana nze ntambulira ku maanyi g'abantu bwe bakubuuza who is Bajjo is people powers property nafuuka property y'abantu sikyakola decision zange nasoka kubuuza babanga amati jangu bwanga batogenda tokola ki kati gwe obuntu bula mbwenjagala tusemu ffenna bali mu kulwanira enkyukakyuka tuleme kuzanyira abantu bano ng'ekiro tukukuta kyegamba ngende wasala ekiro walwayinza okutegera nti nagenze naye nzija neŋŋamba because kyesaagala Katonda andaba there is Katonda alaba buli kyokola mu nzikiza omulogo Katonda akulaba omubbi Katonda akulaba atali wankyukakyuka waddala Katonda akulaba ate abantu abo bajja mu public ne bakola nnyo kabampaana abantu babawane nga tebali ku alani tebali ku original tikati managabo bango wasa omukazi oyina omukazi naye wankola bubi otawasa ku mukazi yeetundako oba butawasa ku malaya wankola bubi kadima koti bwewasa malaya yeetundako bajja mu bufumba afumbira ddala pesa nyiza lyakirino libikola ki awulira bwewasa malaya kadima bwewasa malaya n'agamba mpuliriza bwewasa malaya bajja amanyi engeri gye bakwatamu omusajja aba yazungazunga ddanga yasetolinga kati yembajjo ne Megatoni yandiwasiza malaya yeetundako era abasajja abawasa muwase ku bakazi abakoze ebyekiyaaye eyaleero lusabudde bana abatobala banamba enamba eri 0772 abavubuka device gye batemuwasa bano bawala bakava ku university batanalaba basajja wasa omukazi ng'abadde n'abasajja ne bamukwabula omutima kati yenze Bajjo zibonadda mu sitwago naddiramu ddala ate nga teryanka kakudda mu ki byali ddembe lyange ate obudde kumalayo kati ate omaliriza ki ate obudde kati badde ngamba kadima bwe tuba tukola gurupu eyo eyatwezimbe tube bamazima tetukyamuka atayagala gurupu agende teri gubagikaka gwagamba nti tusobola okwegata netukulakulana jangu so okyagenda kyemugamba gurupu munanga manyi tugenda meeting ngenda balindemu tuwere abantu babe bangi tukole ekintu ky'abantu abantu nga 100 kubanga balonda obukulembeze todda mabega naye abasigadde bajja kuba bakunnyonnyola nnyo abavubuka mujjeemu obufere mubeere bamazima amakubo gamwe gabeere nga gali straight buli onobeera straight Mukama ajja kuwa ekisa n'omukisa ogaggawale ekisinza twavuwaza bubbi bulimba bufere nakubanga tuli bakumpanya kituufu osege namba hiyo bakikuteddeko zinamba ngambe 0775 kale njagala okuyitayo mukwano gwange abakozi abasobola okubanga mukola bano banoonyiza abantu katongobye ogenda sibula kati nsibula enfuna emirimu bagezeeko mukwano betaaga sibagambye kubawulira kati mbagambye ku gurupu ate bikuba masimu era ngo bagezaako bajja kubanga bakunoonyeza omulimu kale bakubire ku simu ya 0772 55 64 25 07 55 64 25 emu
0781 Saba ina ne mpeta 245 mukulu ayina empeta 0781 ate abasiraamu bateekako empeta 3 obabuuza batwagala mbere na mbere kati n'empeta ya bufumbo bwe yamasaba abasiraamu bateekako empeta ku mukono balidwakirete abasiraamu anti oba wenywereza ku muntu omu gwe esebo kubera gy'okutamu n'abakazi nga mukazi wakimanyi wakalabanga nkuta n'abakazi nawo nolwano ku internet bagamba ndikadimoko badde nga amasiba gambye kunkubira simu badde ngamba abantu eyo enamba gye ngambye nti 0772959333 ya group tonkubira ate onkubira kunsabiriza siri government buli okubira okusabiriza bajjo kubira MP okubira kansala gwa waka okubira meya